This is so bad. This is so bad. Kasubi Church of God, that's our primary school. Men, Jobadogos of Sabino Manawich, but then in the Sabino Manage, never could use it. You never can you never remember. Gained our good Walieri Jobomuli indida. Kanendoza nti wenaba ntuse bagulu ngenda kumulaba naye ekyamazimera simulabye simulabye mbuze kyeka ebibere nango biza kubali bwe babuuza nti endabika yo nesasolira omwana ono osobola osasulira omwana ono fizi bwe kuti okusasulira abalema kwe bayitamu bwatyo kwe tuyitamu okusinziira ku story gye bangamba she's a victim of polio enaku zo bali mugemesa abaana bani mugemesa abaana Mugemesa abana. Mbira babujo. Fetwale mala. Mugemesa abana kubanga embozi jibangambe eno. It is 30 years down the road. Miaka nga 30 mabega kati. Kiba affecting sawa zino. Kitegeza omwana obo otomugema. Naafuka victim ya abana betula bako wano. Miaka 30 mwana agenda kubanga ono bamunyome. Ndoza mukitegede. Siku agala kwawe. Debu wagagemesa omwana tomukweka. Kati requirement sheet kibi nnyo kyempulidde nti people of this calibre bakyaliyo musobola okunyoma this is little money sende sasuka na 2500 kwebogera ebigambo ebyo kibi nnyo kinkoze bubi Kasubi Church of God this is so bad mwe musana kwetonda kale neguma nagumye da sina kyakola enzibwe tebetambula sina kyakola nabivuddeko kati omwana ekongeje bakuzanyiddeko soba omwana okyogamba Andi munange mba nina kweguya babanga bakirizo okumutwala. Ni kati baganyi. Tabe okumutwala banze kuwa banze batibati baganyi naye banyomye muntu amulese. Nanti twende kati babuza sente tugenda zijja wabala batu kawo wano. Ne balaba embera je tumuga tusobola sasulira bana fizi. Naye baya amasomero luzinga lina kalobo omutima omusasizi. Nagamba kale wachi omulete requirement. Nina bote to cause, nabote to have some one a little. Oh, dear. The Oligo Badogano one desire. Kubanda Bano, or get us a mango. Babata naked Munda Sari section in Kari. Registration on Twade Bidi, School of Fism Tolo Comina, Rana Mancomitano, Grassin from Yesa to Sportsway Esa to Sweat Esa to Development Fee. Bobby got Tagatam Jim Tolongasa to. Then he be a bitabo, baby Nataraji Pencil Z, a Yoko one dikidum. Kogam Tolonga Tan, Abasolo Soma. Na ingira. So, biebio, olusi tetuba nyona chabiko lila kubanga tituli government. Nekati government nsaba mutekewe mbeda. Abatu nga wanumba ya mbenga, mbakuli le budget. Miobu mbinga abidi mbulina. Nima nga mso kuyamba ke section of people. Abatu nga wanu. Kwa katumana ngoi miaka mnana. Effect, yo kubanga polio ya balo waza. Tuwagana wali kufamile, nabone bagana batu yamba. Chokana lori ya government, diga lori ya government. Nino li mugeze mdi ya government? Government school number, Kasubi. Eno si government. Na hili government. Hili government, nabo bagana. Mbuchi. Nabo bagana bo sente, tuasa batu somesezeko. Netugamba wachi tuasole likuwa ya menti yeka. Na yone bagana. Kakati banaye kibate baita government baba tegezasho aba tugasomulya abwerere ya fabata na usobozi aha nena baba agana kibinyo government ya fetu baita ngamu celebrating emyaka 3 mukaga jimade mukola bani mu chusembi ntunga bino
ebintu bichali bubi bannaki nayo yagana eno ekasubi family eh nabo twatone bone bagano bawelera eh atenga requirements za bezenda abawano uniform 5 kitundu school fees weta no kasanvu uniform 3 sports wear 3 kwega ebyaba na tebigwera mitoro 15 Never gone. Never gone. What do you mean by what domain? We are so new, but Chimula was a good church on the ground. 36 years of celebrating, ngai madam, because ngai bidi mukaga. You still have a long way to move as NRM government. But chiba anga abantu ba chali mo inembe. There is no reason as why you celebrating imeka sato mukaga. Si chida ba? Tejidi yo. Kubaka timu ntiyo ndwe mwa collector. Neka timu ngam chanti. Chibinyo. Chinkoze bubi. Anyway, si jia genda wala davino. Nzinkombi ukula katono. Wachi libantu ya mikono wagati. Kala abali kubule mwababa na mwe. Mubateke wanowe watini. Nena mwone wagana. Chuna chuta afuwa deo kuchogira. Chala msafiri na banja. Prime Minister. Singan saba nyaka tamika na ukarabiko. Kubanga this is so bad. Bafayo balambi kama somero gabwe. Ntia wali kubule. Musome saba na wabwe. I'm seeing a real story. People are suffering. Banyo mebwa abaisibwa mu amaaso kibi na ye kale tunabidire ebyo ne mchala na banja vayo otuyambe wedde tata mwezi oguwedde sechi aliwo na wandiki na omchala minister na banja ne ntukayo mu parliament watuka kweka nini na tsayingire eri ewasemba eri ne wana ku reception yo batukira Era kalinga omanya basirikale. Kuno tebampisa bubi. Ni bagya ke mpapula zange. Naye embeera nkuba ensimu nga mbabuuza bituusewa nga bagamba lindako. Lindako mwe muli ensonga ey'okutuzimbira. Mwe muli ensonga ey'okutusomeseza ku baana. Obuyambi bw'ekyokulya n'okwambala. Bwe njo ne mpandiikira omwami. Betty Kamia. Mchala Betty Kamia. Mchala Betty Kamia. Era na wene nji twala yo. Nempandi. Dowe tukira. Ne nagenda eri waka uwe baita yo. Uwe no jendala genu. Lunguja. Lunguja. Natuka yo sebo. Natanga musirikale. Zika ina gamba ati. Ni mangamba. Nangamba ati. Ya genda mduwa lido kuja njaba mama uwe. Mama ya tuwe ya sasa. Okay. Kati sima nyo vaya zimuwa. Wazali mubasa nene. Chala na banja, uwanku watidako juzi ntuyamba abana bali abasatu. Bane nkukola, vaa yoko, ngabwa chukuba juzi wa notukulia likodi. Mchala unu yakunu unya kupala minti, mpapula zitezaita, mchala mbule manye, mchala na banja, tukwega ili devayo. Mkukole. Kwa yoku waba chala fama, nipandikila kwa. Soko kukole mchala na banjo ya jaku vayo. Mama, minisa na banja. Sao ni mama, kakana. Nkukowola mama yonajoli. Faba longa balikobulemu. Otu yambe mama wafe. Yeah. Okusomesa za kubana. Na okutu zimbira enju. Okay. Wetu veda. Awamu ne okwambala no okulia. Okay. Tuonabo na mama. Zawaya kakati batu gobye kungudo. Tetu ina wawo nayo tusobola kudda. Nga jetu anu wa tusobola ugende nyumba teri yo. Tukukola mama na banja wona woli. Yes. Otu yambe kusonga zino tukwasa ganyizeko. Yeah. Na wandi ike barua. Nenjiweleza. Na njake nye netu kila. Kuparlamenti. Kuparlamenti. Sebo nyabo nebifana nyibye nyini nyini. Kwebili. Echo nachukolo lobu tabuzibwa ne namba za simu nenziteekako abasirikale bwali kuwasa yes yes bwali kuwasa kakati bwe mukubira abera ngamba nti bamazo bikolako buno tulinde simu ne je simanyo bakituufu oba abera nejjako okay Wow these are stories from the heart by the way federally government but we are doing this for the good of the government Mbade mba baba fitu begaidi, de muveyo. Muveyo katono kale, muveyo banangi. Newa yamba famide ne mukale, obota asize gwanga. Abata asize. Echo kubanga polio te baba janja babulunji ku myaka jabwe mito jiri. Chiri mu affecting aneza dele bazadde, twa next end katomwana mwana myaka 8 bamuganye nokusoma. Chibinyo, kale. Bine bintu byamu. Atuleka. Okay.
Guva na kagira. Kwati lego kano kalime kugwa. Ah. Takako na kaka. Ukaje ugwa. Bwato ba struggling okulinya. Bwacho pola mpola. Waba wabanga waserera. Takato nya kakuva. Eh. Zembera zituitamu. Ndiraba. Bweba te umirongo bwa struggling okulinya wano. Na balambo kutuka banange. Abantu bafa balungi tuzamula bembera. Omuchalo no jaita mu gawalampa. Bweba ti bwa alwano okuva wansi. Okuva wansi okulinya okutuka eno wagunda. Mukwate kuno katono. Bwa mukwata ata abajja kugwe. Mukwata agwa. Nako ye. Kati alabika ye yayavudde ku madala gesomero wali. Ayaya kati akulabisiza ku madala. Okay. Bweba ti mbere je bayita this is a true story. Life wetu beta bakajewo. Kije wafune waja. Kiwanike mwaguru. Kijire dala. Kisike kijene wango. Jete kambuli. Steke waliko bolere bwogedi yali. Eno ye struggle enyini je tuogera ko banange. Struggle abantu bogera ku struggle eno struggle into. Abantu je bayita mu kulikayo. Wallahi sibyango. Saba abantu abakungu ngosolo kudonola ku bitu bitukola banaye tuyambe ku bantu nga bano. Banage batuyambe ko banange. Budget enziti ngane nene bwezi tyo. Zisolo chuso ngwa bacharanga ngono. Wow. Banna kuri kai. Okusinzira bwemputi. Okoyi. Tikira wosa. No okay. Nagara tula. Takoyi bizibu. Nagara tula ko